Bagamba byamagezi abaagalwa ebiyamba omukadde n'omuwere mu bazadde mbasabe sobole okwejaga bajjukize mulimpa n'obulabu kagumire nga nuŋŋamya ebyange mwefuge gy'owulira ekizito bwe njogera n'okakasa katonda bwannonze mbekeke bannaaye mbasomesa okuyiga waleero okupapa n'omuwasa weguma mutaweebwa kuleesa n'obulamu sabidda abaalina ekitiibwa babuwe era ng'ababeera n'amagezi omukyalo okufumbira omwami nayoza gyegyali emirimu gy'okukola n'okuzaala okulima n'okukima amazzi obikola otereera mu ddyalyo nga n'abamu baluuka n'ebiruku kamala omubiri mikeeka n'ebibbo kossaako okukuuma n'ekaawa ekyagasa n'obabala mutindo gw'abayivu nga mu mpisa abayamba n'abaana kyanyuma beyagala mirembe gy'okuyiga n'okomawo n'olaba munno weyeetala bategeka akacungwa k'omwami oba mwenge ogusanga ku mmeeza weewonye n'otenda obulungi bwe yakuza geewaaba omusasula n'ow'ebintu n'oba nga wamujja mu bakolo genkeera mutwala n'akabuzi okwebaza naye kati kizibu kyakulaba nga wasubira omutwala wasenga n'awoza gy'asobola okulungamya omuwala nga weereza kukamiza amabibi gy'oli sibina eby'okukwata mu kifuba watali mulenza n'amulaba naye wano omusanga munkagoye ke baasala bwayita watulaga n'akawale okuwasa mubeera mu bbaala gyempita mu kusudde omutindo gw'abakazi tewakyali akukamira abooza ku baaluno yeesimbanga singa n'ekisaka ne mukyuse entegeka ya mukama ennuŋŋamu mwevaamu muwasa n'abaami totulaga fulemu ya nyama yo newunya obuwala bwa leero bwasoma newubulwa emirimu gy'okukola bwasalawo okubika ku ddiguli olumbugu ne mugenda okupaala n'amasanyu bukeesa bwekubira disiko babuwe ng'emisana bwiyiga n'abusuza mubanoonya muloogi n'ebbaala n'entamwa nga buli ajja akamweyisa anko bw'okyuka ne kakunyeenyereza ekinsuti n'otunula ng'osaasira akasuza
omuwalo kusanga efumi ekyalema bagatikemy ejyabami tolubuto ku mutweta izalwanguwa newabula omulenzi wokulwa wesebo bakwagala mwendo bakumi mubutuufu otawanaga musibe bulijjodda bakugobanazo badduke nogenda ngusunganasiyo gyosalawo wegulira agawekokwepika olugjemu okusobola okuwona musenyama bujje ga mukama ogazisa mugulinda omusango gw'obusi beranga mukyala omukwesikumi bumanga ekitiibwa kyabakazi temuyomba kiswaza n'abakulu okwevuma obwana butezega buyozi bonyiba omugamba mutumbi ensonga zo kimukwana okugamba kyewasobya nawulira n'afuna n'akatta okwenenya obwo buba obufumbu bweyagaza dabiriza omugeya bakyadde mu bujjuvu kiba kiraga bulungi weekaawo igiriza n'abaana b'ozadde beefuge n'osanyusa omutonzi byayagala sirina nze ekigambo kyembavumi abaagalwa mumbagira embalengeza ebikule ngenze eryerukagula emasaka mweraba gyembeera okuvumbula ebinyuvu bendinda mulijja n'obulabu okwebasa kandeesa ebirala ebyokuyiga ebiyiiya ebirala n'endeeta mbyolese ze dawudi ndi mwana w'emasaka